Enkoko ennyoole ab'edda baagereesa nti yalema abawadi. Bassebo ne bannyabo sizze kweguluma nga bijanjaalo bisula byewuuba ng'enkumbi yabirima esula ku ttaka. Ye lwaki ntandika okwemalaamala ng'ate njaliko ng'enkulu ekyatudde? Nabagamba nti tutuuse mu lyaffe eddemeezi yeerabira w'anaalya ekyemisana. Kamukago okalya dda kadda dda ejjobyo liddira mu mutwe. Kyokka ate era kamukago okalya dda kadda dda envunyu ogiriira mu katiko n'ogisanga mu ttaka ng'ofudde. Mutya nno bassebo ne bannyabo, ayeruddewo empya z'ababazi ezitoosa bakyaze. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere. Neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka era nga nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka e Ttumbaali mu ssaza Busiro. Bannange kino kitabo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ekitabo kino nze nnakiwandiika. Bw'oba tonnafuna kitabo kino kigula emitwalo gya Uganda 6 era kuba essimu ng'omanyi n'omuwendo gwakyo gwe kigula. Ekitabo kino kirimu ebintu bingi nnyo nnyo Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Nze munansonyiwa okwetuminkiriza okukiteekako omuwendo naye siraba muwendo gwa nsimbi guzitowa ku bintu ebiri mu kitabo kino. N'olw'ensonga eyo neetuminkiriza ne nteekako omuwendo 6000 olwa buli muntu okusoma ekitabo kino Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Mmwe abakyetaaga okukiteeka mu materekero g'ebitabo ag'amasomero nammwe muntuukirire tujja basalirako embanga ebitabo mwetaaga bingi. Muyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino. Ennamba eya Airtel eri kasalaba 256 751 47 69. Oba oyinza okuyita ku MTN eri kasalaba 256 788 461 228. Bassebo ne bannyabo, Omuganda muntu mugezi era olulimi Oluganda lugenze luseebengerera, lugenze luseeteera. Omuganda emirambo egy'enjawulo yagiwa amannya agagigyamu. Omulambo gw'omuntu attiddwa mu bubbi Omuganda aguyita omutulumbi. Omuntu we bamuttira mu bubbi omulambo gwe guyitibwa omutulumbi. Wabula ate n'omulambo gw'ensolo eyitibwa embwa ogwo nagwo guyitibwa omutulumbi. Kaakano njagala owulirize. Omuganda omulambo gw'omukyala afudde bambi n'olubuto, omukyala n'afa n'olubuto, omulambo gwe baguyita eddambo, baguyita eddambo. Omulambo gw'omukyala afudde n'olubuto guyitibwa eddambo. Wabula n'ogw'omwana oli gwe bamubaagamu, omulambo ogwo Abaganda baguyita enkudumo. Omulambo gw'omwana oli gwe bamubaaga mu lubuto oba baguyita ekimongwa. Ekyo njagadde mukitegeere. Olwaleero tuzze okwawula emirambo egy'enjawulo nga bwe giyitibwa. Kati ate omulambo gw'omuntu gwe battidde mu bwenzi Abaganda baguyita Sseddambo, gwe mulambo gw'omuntu gwe battidde mu bwenzi. Omulambo gw'omuntu afiiridde mu nnyanja oba afudde amazzi Abaganda baguyita omubalami. Ekyo nakyo njagadde kituule butebe mu bisegguusi by'emmeeme zammwe. Omulambo gw'ensolo eyitibwa enjobe Omuganda aguyita kagalamye, gwe mulambo gw'ensolo eyitibwa enjobe. Omulambo gw'embizzi Omuganda aguyita eggeege. Mutera odivuma bannammwe nti lengera eggeege lino. Ha, ky'ova olaba omuntu ng'ategeera Oluganda okumuvuma, okumuvuma n'omuwangula kiba kizibu kuba tumanya ebintu bingi. Kaakati eggeege gwe mulambo gw'embizzi. Kati ate omulambo gw'endiga efudde Abaganda gwe bayita emboodooli gwe mulambo gw'endiga efudde. Bassebo ne bannyabo, sijja kuttottola by'ekyalo. Munnange bw'olwala obulwa akulumika, naye ate n'omulambo gw'enkoko oba ogw'ekinyonyi Abaganda baguyita kalannamye. Omulambo gw'ekikere Abaganda baguyita makubuya era abeddira effumbe olw'okuba nti akabbiro kaabwe kikere olaba nti kyekuusizaamu kaawo. Naye nga bassebo ne bannyabo, mugule ekitabo bakiyita Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Mbakuutira, bw'oba oyinamu ssente tofanga nga tosomye ku kitabo kino Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Kigula 6000. Oyita kasalaba 256 751 47 69. Oba kusalaba 256 788 461 228. Bassebo ne bannyabo, kampite ku lusebenju nga muwuubaanya.